Wewao, bweza nyo bweza dala mzee umulangiro mchwezi nakawesi rose mere ogambi wafuna obubaka nga olabo ina woli gali maka agalimu omwami n'omukyala wabule budde bwali bwankuba ng'enkuba etonya mukyala yali ayina omwana nga muto. Omwana oyo yalembeka nga bw'ati amazzi okuva yalembeka nga amazzi okuva ku ssubi amazzi nga bw'aganywa. Nyine weebuuza ono omwana omuto lwaki alembeka amazzi n'aganywa? So kakati bwakola bw'oti amaaso eruuyi eri kwe kulaba emmotoka yali eyitawo Subaru Forester. Moka Subaru Forester yali eyina namba puleti yaayo. Namba puleti yo ewandiiseeko erinnya ly'omugagga Ssemwezi. Mugagga Ssemwezi ono nga yi mmotoka eno eriko namba puleti Ssemwezi. Kiki? Kakati omukyala oli n'akugamba omwami oyo akolera eri mu kibuga, omwami omugagga nnyo akolera eyo mu kibuga. Kineemu atu abantu abalala bagamba nti mukambwe, wabula bw'otuukirira omwami oyo si mukambwe. Ekitegedde kati musajja ye ne yeeyongerayo n'agenda. Olwo nga naawe owulira akatima kagamba nandibadde mutuukirira naye wekkakkanyeko nakawesi, wali omugamba ki? Kakati wazzeemu okufuna obubaka obulala nga kiraga ozzeeyo mu kifo kye kimu kiri, wabula kati this time around yabadde ku dduuka. Wasanzeeyo omwana kakati ku dduuka gwe walaze gye wasanze omwana yabadde atunda, wadde dduuka lyadde lya Greens naye nga gwe ku lulwo muno mwotayagala kulekera byakulya ng'ogenze kunoonya mukene. Omwana n'omugamba njagalayo mukene. Omwana n'akubuuza ekibuuzo, lwaki olya mukene? Lwaki tolya bino bigreens? Lwaki togula bino bigreens n'oba nga olya bigreens? Mukene n'omwesonyiwa n'omugamba ye nange lwaki ndya mukene, lwaki siryamu byennyanja? Era naddamu n'akugamba ebyo byonna byennyanja biveeko, lya bino bigreens. Kati bigreens byadde atunda nga mulimu n'obuguju. Obuguju bwe buba obusujju obuto. Obusujju obwo obuto babulya nnyo mu budde bw'enjala, sinakindi batera obusotta ne babukolamu enva eri abo abaakulirako mu bajjajjaabwe ab'edda. Aha. Kakati nno omwana n'akugamba ebyo byonna byennyanja biveeko. Manya abantu mwagala nnyo okulya, n'otegera nze nakaweesi ndi Munyarwanda neddira nti n'olwo olutwe bw'otalya byennyanja tobaawo. Mwana yatuuse n'okuwa omwezi naga ati ogenda oyini kuza onoonya mukene, k'omukazi afaanana bw'atolya kamukene kakwongereko ki? Oyagala kuba mukene? Ine ukambiveko ndyemu ebyennyanja naga full stop. Nze mwana muto, nze muzimu gwa jjajjaawo wazuula ewammwe otambula n'abacwezi ekikulisa ebyennyanja ki? Ebimu ku miziro ewaffe era tujja kutangisa gwe kita kya mwenge na kanzu. Mwana we waggulu otya okutuuka ku ssejo naga alya Greens? Waliwo mu Nyarwanda kye bagamba ngu omugabo n'ajja yasamira ubusa? Wegendereze nnyo amawanga agagabanya nkole n'Abanyarwanda benuguusa nnyo. Ekitiibwa kyabwe, obulangira bwabwe, bazaalwa nabwo, ne bwaba mukazi ne bwaba musajja, ne bwaba musajja ng'anaakwagala mala kwetegereza nnyo. Bw'oba tolina qualification ezaayagala takutwala. Okitegedde? Va ku bano ab'ensangi zino nga baweddemu ensa.
okitegedde era ogenda okukola bwoti kudduuka kwe wali eryomwana eyali tunda greens ogenda okukola bwoti ng'emmoloka ere eri ezzeemu eyitawo eremoka n'ogiraba Subaru era ng'ewandiseko Semwezi. Yali munyenye ndawula yali munyenye yeripi waggulu ku lubaale omulangira oyo ndawula Kabaka wange ayeripi waggulu ku lubaale mucwezi waffe ndawula mucwezi waffe ayeripi waggulu ku lubaale yali munyenye ndawula yali munyenye ayi mukama wange taata Kabaka ndawula mubwa Semwezi mubwa munyenye mwotudde nsaba onzigirewo ekizikiza onterewo ekitangaala mubwa Sserulyolulanda nsaba olandize ensonga z'obujjajjange nsaba olandize obulamu bwange nsaba olandize emirimu gyange nga bw'oli omulamuzi ow'oku ntikko nsaba ensonga z'abajjajjange taata ziramuze kisa onnamulenga omwana ozimalire mubwa Ssewamala kumumala nsonga olibo tuwadde kiggwe kitubagamba nti quality is better than quantity mu bumanyifu bw'ensonga z'obuwangwa n'ennono waneeno tetujja na exercise book gye tubikkula naye buli quality ebeerawo ebeera better than quantity tetugenda kutuma kugula bikoyi nga tomanyi nsonga lwaki obigula tetujja kutuma kugenda kuleeta ndiiro oba ekyanzi kya maama nakayima nga tomanyi nsonga lwaki kale nno ffe jjajja ne bwayogera ekigambo kimu olwekyo ekiba kitutuddemu twongera okukitaganjula ne tukiyuzayuza n'okwongera okulengera munda waakyo ebuziba waakyo nitukulaga amakulu amalambulukufu era nitukulaga nti munno gw'obadde osuubira nti omuwalana muleke nga tonnamuwalana sooka weewalane nga tonnaba kunenya mulirwana sooka weenenye nzaani njatula ndi munyarwanda kyali ki mu bulambulukufu tuli banyarwanda oba banyankole mu nsi yonna wagenda okugattagatta ng'ebintu byonna byoli olina okuteeka mu kamwako byali byennyanja na nseenene nanswa historical background ddala kitufu obujjajja bwo bwali bubirya otambula obuyaana na kulya byennyanja na mukene natuka okuyisiza olugendo lwaki tulyamu zino greens bakuzeeyo ku lubereberye obuwangwa bwo gwani ensi eno twandibadde tetukaluubirirwa nnyo wadde ng'obukalubu mu nsi mwe buli wabula ebimu ku bitusinga otukaluubiriza ffe abantu abaliwo olwaleero abatambula tetumanyi ffe baani tetumanyi twavaawa wabula twesanga busanzi mu nsi wakati mu kwesanga mu nsi ne tulemererwa okwezuula ffe baani bwe tutyo tuwunzika tetusobodde kumanya lugendo lwa bulamu bwaffe tuwunzika tetusobodde bangi batuuka okuva mu bulamu bw'ensi nga tebasobodde kutuukiriza bibala byabwe byabasigibwamu olw'ensonga otambula na kyabangi so kyabangi si y'ensigo eyakusigibwamu ggwe si bwe butume obwakutumwa ggwe olina mukama we yakutuma olina nabaweesi nakaweesi akutuddemu ggwe omwoyo ogwo mu bw'omwoyo gwo ebuzibamu ggwe emitendera gy'olina okuyitamu kusobola okulaba ng'otambula ddala mu bigere bya nakaweesi eyaliwo ebiseera biri tiyamanya butya bwe balya byennyanja buli bwobiryo bimuwunyiriza tiyamanya butya bwe baalya mbiizi ate ggwe gy'oyayanira mugisabikako kuba temukyagala bwogerako kyannaku kati abaana abanyankole n'abanyalwanda byennyanja bagendayo bbiri asimanya tugenze out tugenze kulya fish tugenze kulya pooko te nimusuubira nti obulamu obujja bulungi kubanga ennono yasuulibwa buli kimu nekisuulibwa tuli bwe tuti kubanga bye twasoma si bye twakola tuli bwe tuti kubanga twalekerera ebyo bye twali tusuubira nti birituwa essanyu
Netugenda nebyo ebyatutumwa kubanga ebyo byatutumwa bibiba bitudde mu ndamuffe. Ebyatutumwa bye bitudde mu bw'omwoyo gwaffe okusobola okutuukiriza ekyo. Kitegedde. Nabaweesi. Omusajja oli akulondoola. Omusajja atumye omwana ono. Kati nabaweesi bwe buliddamu ne bukya n'olya ebyennyanja. Ebiri kuddamu okutuukako tobuuzanga. Kubanga wazzeeyo ku buwangwa n'ennono, wazzeeyo ku lubereberye. Kajja kusange waawe ssebo ogenda mulaba. Osibyeko amatooke. Kakati nabaweesi omusajja oli gw'olaba. Musajja omugagga akolera mu bibuga. Oyo ye ndawula. Kiki tubadde tukuwa obuwonvu bwe n'obuggo bwe. Mubwa Semwezi, mubwa Munyinyi, ye Sseruyolanda, ye mulamuzi, ye Ssaabalamuzi. Era abantu bonna b'olaba abatudde mu bitiibwa by'obulamuzi batudde mu kisiikirize ky'omusajja oyo Kabaka Ndawula. Kubanga ye mulamuzi ow'oku ntikko. Okitegedde? Ye mulamuzi ow'oku ntikko. Ye mulamuzi ow'oku ntikko. Kakati ye Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula King of Chwezi. Kati omwana w'omuchwezi watandika ddi okulya ebyennyanja? Abachwezi tebalya byennyanja. Bachwezi tebalya mukene. Bachwezi tebalya mbizi. Ekintu kyonna ekiva mu nnyanja. Abaana b'abachwezi ng'otudde ku buwangwa n'ennono olubereberye olutuufu tebaabiryanga. Naye ebingi kati ebiri mu kkuba ensi ng'ensaasaanawo naye nga ne bo banaabikkula Bayibo tebajja kubikomyawo kubanga ne Bayibo tesobola kubuulira nti naye mbulambulukufu oli mukyala Munyarwanda wandibadde tolya mbizi. Ebintu ng'ebyolusaagiro mwe byemulaba ng'ebyolusaagiriro bitukuba ne bituzza emabega. Oli n'agamba after all bali nga balya ebyennyanja nga bagagga balina n'ente. Kituufu neggwe tomanyi nti amaka mangi agazze gabeerako n'ebintu n'ebyobugagga ebyeya bwe bigenda nga biyita noonoonya abaana abavudde mu makaamu aba abazzukulu nga beeyaguza lujjo. Naye nga kyava mu bantu kubanga ennono bagiyisangamu amaaso kubanga ebyali bitakolebwa nga bibakola bye bakulembeza okusinziira mu buwangire bwabwe n'ennono yaabwe. Okitegedde? Kakati nabaweesi from today onwards okuva n'olwo paka obulamu bwo bwonna kubanga ku nsi teri atalivaako paka bwe bali kuyimbira siibula omuddu wagende mirembe toddangayo okulya ebyennyanja era bw'olibiryanga nze nkulayidde bakulongoosa kagumba nga kakwekiise. Kubanga jjajja yabigaanye. Jjajja kubuze byonna byonna obya byaki. Bwe tolya greens. Olubereberye abanyalwanda balya ensujju. Bwebwo obuguju bw'olaba. Kwaga wagambye obuguju kati nabwo mwatandise obulya. Ensujju kye kibala oba yemmere enkulu eri omuntu yenna asinze mu mutalo omupya. Lwaki? Ensujju yemmere emanya ennaku nti emyezi ebiri eba ebaze ku esatu. Ne mujjako ne mutandika okusuula ku bujanjaalo. Sina kindi ogifumba yokka abaana ne banywa ku mazzi ne banywa ne balya ne kasujjwako ne basibirako olukoba. Okitegedde? Omusajja oli yakulondoola ye mukamawo. Amaka gano ge watandikiddemu muli omukyala n'omwana n'omusajja. Bali abantu ba Luganda tebalyawukana Wasswa ne Kato. Gano amaka ga Kabaka bulamu. Ono nabine nono omwana ye mulongo kizza. Omwana akulaza akabonero ak'okunywa amazzi agakulukuta oba amazzi agalembekeddwa ku ssubi n'anywako eryo ddagala. Gw'atamanya nti amazzi g'ekisasi
mu Buganda wano ddagala mazzi g'ekisasiga unye ndwadde nnyingi negwe focus yo yabadde ku Moroko eri Subaru Forester eyasse mwezi nanyini duuka lino ono mwana alikola mu uwe okirabye kale nno bwe bubaka bwe kye bukutuma kati bwe kityo bwe kiri ekikuga kati obudde buno ekikukuba buwangwa na nnunu wasuula ebyammwe wava ku layini n'ojjobakira kubanga tulina olugero olugamba nti okutambula n'abalangira tekikufuula mulangira kutambula n'abaguuda tekikufuula muguuda tubabira bamukwana olubeerera naye bwe watiwazaalibwa mu lulyo olulangira tetusobola kufuuka mulangira kitegedde kati buli muntu oba olina okumanya ebigere byo buli muntu mu ngatto zo buli muntu mu bigere byo tambula mu ngatto zo tambula mu bigere byo totunula wa gundi tokola gundi lwakuba akoze ekyo kola lwakola ekyo gwe kyoteekeddwa okukola mu bubwo era mu buwangire bwo okusobola okutambula mu kkubo ettuufu kitegedde semwezi yakunoonya ye mukama wo ndawula bacwezi be bakkuba ye mukama wo ye king of chwezi ku luno tatumye yesu tukidde ojja muwulira ndawula tabanjabanja kaabanjo nawulira kisundu bulaayo kale wewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omuchwezi.